eri mu ggwanga tenyuma yadde n'akatono bulubalumbe lwakoze bubi nnyo okujja naye tusaba Mukama luzeeyo gye lwava. Njagala okwogera ku situationi kati eriwo mu Uganda, omukulembeze w'eggwanga okuvaayo nayimiriza public transport, taxi, omuli ne boda boda natufalasira wakiri okutambulira ku bugaali. Kubanga kakati agakatono njogera nga nabbi wa Katonda, kiki nasazeewo nze okwogera amazima oba munsiba munsibe. If you love me, love me. If you don't love me, leave me alone. I don't care. Njogera amazima nti kino ekyakoleddwa kitusindise mu coronavirus asinga n'oli coronavirus nate n'omuyita korona okiwulize. Kubanga kati omuntu ekisookera ddala ekyobulabe ekibulimu abaana bano abatalina yadde ekyokulya badde beeyiiya abeeyiya obweyiiya bagenda kulumba ennyumba z'abantu ekiro, bagenda kutemula abantu. Wakati gavumenti erina kyeyagambye nti bakkiriza emmotoka ezitika kago kitegeeza emmotoka etisse obumonde, emmotoka etisse kasooli, emmotoka etisse lumonde okuva mu kyalo emuleetya Kampala naye egenda kuyita mu nguudo nga namuŋŋoona. Naye ngu abantu abali amu namuŋŋoona bamaze ennaku ezo satu nga tebalaba kyakulya, bawulye emmotoka eyita naye ng'etisse kago. Agakatona mugula abantu bagenda kufutuka mu nyumba zaabwe balumbe emmotoka bagisaleko banyagulude ebintu ebyo. Eriza mpozi nga gavumenti enegamba buli mmotoka egenda kuteekako ki abasirikale. So nga ati kati fiya y'amaanyi n'eteekeddwa mu ggwanga, gavumenti tusaba eveeyo ekendeze ku fiya gyetadde mu bantu n'atali mulwadde obulya nga batandiseddwa obulwala. Simanjimba n'atali mulwadde olw'okutya okungi ennyo okuli wano n'atali mulwadde olya nga batandiseddwa okukola ki muweeemu kati n'akuliraanyi akubirawo ssimu nimba okkulula kubadde kwafu kyobola banze oba bansiba bansibe. Njogera amazima, Uganda Africa tetulina coronavirus. Nsumba oba towabize eggwanga tetulina coronavirus oba bansiba bansibe. Nabbi yakulabikidde, manya Katonda yakulabikidde. Oli kitegeera luvannyuma nemanya nti yiga yali ayogera mazima. Ensi eriyitegeera tetulina coronavirus kankuba kyokulabirako. Nina ekibuuzo, bagamba Rwanda erina kati abantu ana oba mubameka? Mubabiri ana muomu. Rwanda yeyasooka Uganda okulipootinga ekirwadde kya coronavirus nti bafunye owa coronavirus e Rwanda. Apo tunawo Rwanda, lwaki tewali yali afunye? Oyaga kuŋŋamba nti Rwanda erina treatment esinga Italy, Rwanda erina treatment esinga China, lwaki tewali yabadde kufa? Omusenyiga waffe gwe tukuliddemu emibiri gyaffe gyamanyiira omulwanyisa kati bali bazungu. Byetulya si bye balya. Kankubuuza ekibuuzo, abaana bannayuganda tulina bangi mu nsi z'ebweru, China, Italy, America, London, Abu Dhabi yonna ne mu Dubai. Ate gye businga okuba obungi mu bannayuganda ani eyabadde okufa mubali ebweru? Coronavirus lwaki nkugamba nti tumulina, tetumulina? Gwe bayita coronavirus endowooza gye tumulowoozaamu amaanyi gaayo ye ssenyiga waffe wano yattanga lubyamira yattanga bajjajjaffe ab'edda. Kogabane kuga gavumenti njagala eveeyo ekendeze fiya eri mu yo. Naye nze president simunakuze mwagala nnyo, naye kyeŋŋamba abantu abamuwa amagezi yeetaaga munne ku bantu abalala balina amagezi nga baffe bayiga yiga saasoma. Naye gavumenti yandibadde neeyambisa kinene. Museveni bw'atuuka okuyita abasumba abeegatta ku kabineeti ey'okusabira eggwanga oba n'okuwabula ayita baserwadda, ayita baakayanja, yalinga agamba nti abo be bantu abategerera abasumba bonna mu Uganda. Olaba baserwadda babeera wali mu bugalubindi kukkiriza bukkiriza president. Tiwalina bwongo gavumenti
Erunda basajja ngaffe baayiga. Abalina obwongo. Saasoma naye nzikiriza Mukama nti ampa ekirabo eky'amagezi. Okiwuli. Era kyobola banenyanyo bandibadde bateekamu ne position eyabaine mupya abataasoma. Era zingenda kulangirya nesiba okuba mupi w'abataasoma. Na kubanga abataasoma tuli bangi. Ekyokubiri ate tulina amagezi. Tulina kampa tulina ebintu ebinene bye tutandise mu butasoma bwaffe ate ne biyamba abaasoma. Kati lwaki abataasoma nabo tebalina MP mu Paalamenti. Ngenda kwesimba okuba mupi w'abataasoma. Njagala n'okwogera ku kigambo waliwo mu mabadde bankotinga ku social media ona ne kuma TV nti nagambye church is a business. Nkiddamu, if you love me, love me. If you don't love me, leave me alone. Nkiddamu, nkikakasa nti church is a business. Masomboza amasumba bano tebakuliemu amaaso ng'ogamba mbu basumba bannange okundyamu amaaso neeba neekaza batya nja kukigumiza church is a business muve mu bintu by'okweyisa kunzeyiga serungi oba onjagala njagala oba tonjagala ndeka segwekirya church is a business naye tekitegeeza nti si ya Katonda. Katonda bakutuma okola omulimu okiwulidde ogwo guba abakutumye okukola omulimu ogwo eba bizinensi yo kubanga kati pulezidenti wakuwa obwa minisita bategeeza ki kulya okiregedde abakutumye kulya okiregedde kakati omusumba yenna Katonda akuwadde omulimu akufudde omusumba osumba ekkanisa bw'osumba abantu obulungi bakwagala bwe bakwagala bakufasilitatinga bawaayo ekimu ekyekumi bawaayo ebiweebwayo basasula enju y'omusumba okusinga badde apangisa bafaayo nnyo n'obulamu bw'omusumba waabwe kugamba abantu kati bizinensi ya kingi w'enjuki zenjuki zo zenjusi ze kabaka w'enjuki bizinensi ye zenjuki ze tubula zizimba ekiyumba oba ziyingira mu muzinga ne zibemba ejjiro yo kabaka waazo nezimukuuma nezimusakira omubisi yetakuna kabaka ana kabaka waazo kati bizinensi ya kabaka ono zenjuki ze bizinensi y'omusumba be bantu be basumba kubanga bakulabirira bakola batya abasumba lwaki tebavaayo ne balaga bizinensi wano zebakola ye ne baba agikola sente zaagikola zavaawa oli bagamba nguza ettaka ya billions of dollars ya millions of dollars bwe ziti sente ezo zaawanuka mu ggulu